kubanga oli Katonda omulungi era oli Katonda ow'ekisa. Weebale Mukama, weebale Omutukuvu wa Isirayiri, weebale Omusumba omulungi, weebale ggwe olwazi lwaffe Taata, kubanga okola ebyekisa, kubanga okola ebikulu, kubanga okola eby'amaanyi era Mukama okola eby'obuzira. Weebale Mukama kubanga olina pulaani nnene ku bulamu bwaffe Mukama, pulaani gy'olina nnene ne ku baana baffe Mukama, pulaani gy'olina nnene ne ku bazzukulu baffe. Kale mu byonna Mukama nsaba weekolere omulembe okuyita muffe Mukama, obanga Setaani yeddiza omulembe okuyita mu bajjajjaffe, okuyita mu bakitaffe, naffe nkusabye okuyita mu kukkiriza kwe tukkiriza Mukama, weekolere omulembe, weekolere omulembe. Bayibuli gandiraba ntu naba temujjukiranga byadda newankwadde ebyasooka okubeerawo, kubanga ŋŋenda kola ekipya, temuli kimanya. Eke mukono egiwaggulu mugambe Mukama kola ebipya mu bulamu bwange, sabayo ebipya Katonda by'alina okukola, sabayo ebipya birabikire mu magenda go, sabayo ebipya birabikire mu bulamu bwo, sabayo ebipya birabikire mu baana bo, muli nnya lya Mukama waffe Yesu. Gwe Mukama akola ebyekisa, gwe Mukama akola eby'amaanyi, gwe Mukama akola ebyewuunyo, gwe Mukama atalemererwa, muli nnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Yongera ekisa kyo ne ku bulamu bwaffe Mukama, yongera ekisa kyo ne ku magenda gaffe, yongera ekisa kyo ne ku buweereza bwaffe mu byonna bye tukola, yongera ekisa wali wakulennyera omutukuvu owa Isirayiri. Mukama oli ssuubi lyaffe, Mukama oli maanyi gaffe, Mukama oli bwesige bwaffe era oli byonna mu byonna, wotoli tetina kituyinza, naye Mukama olw'ekisa kyo tuwangula mu linnya erya Yesu. Tuwangula olw'ekisa kyo ekingi, tuwangulaolwa omukono gwo ogw'amaanyi, tuwangula amaanyi g'amakozi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Gwakola eby'amaanyi Mukama, gwakola ebyekisa, tuzenga abaana twewayo emikono gyo, twewonga gy'oli Mukama. Jangu obikole mu bulamu bwaffe, jangu obikole ne mu kanisa waffe, jangu obikole ne mu buweereza bwaffe, jangu obikole eby'amaanyi, jangu obikole ebyekisa, jangu otwanjule Mukama. Katonda ayinza ebintu byonna, tugatteko era otugattireko ddala, tugatteko eby'omwoyo, tugatteko eby'omubiri, tugatteko omukisa, tugatteko emirembe, tugatteko essanyu, tugatteko obujulizi, tugaziye Mukama, tuyimuse Katonda wange, tufuule obujulizi obulamu, totuleka era totubeera wala Mukama, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yongera ekisa kyo Mukama, yongera amaanyi g'amakozi mu bulamu bwaffe, Omwoyo Mutukuvu maanira obulamu bwaffe, maanira amagenda gaffe, yongera ekisa kyo n'omukono gwo ogw'amaanyi gutuwanguze, gutuwanirire, otunyweze, otutuukirize, otufuule obujulizi obulamu obulungi bwonna. Ekisa bigende naffe Mukama ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. Katonda ali waggulu ennyo omulungi ow'amazima, era gw'omulwanyi w'entalo, tulwanire entalo era tuziwangule Mukama. Wagamba abaana ba Isirayiri ti Mukama anaabalwanirira, era nammwe munaasirika, era ddala wabalwanira era baawangula. Olw'ekisa kyo tuwangula, olw'ekisa kyo tuwangula, olw'ekisa kyo tusomoka, olw'ekisa kyo tutuuka waakaniro mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Weebale Mukama, weebale Omuyiizi w'ebintu byonna, weebale Omusumba omulungi w'amazima, weebale ggwe akola ebyewuunyo, weebale ggwe ayamba, weebale oluuyi gw'owonya, weebale olw'abalwadde b'owonya, abalwadde abali masekati gaffe. Ayi Mukama, leka engalo ye bakomeko bawone babeere balamu era obawangaaze. Bayibuli gati kubanga ntaddeko okwagalako kyendiva nkuwonya, ndikuwangaaza nnyo, ndikukusa obulamu, ndikulaga obulokozi bwange. Ayi Mukama, otutwale ku mabbali ag'amazzi amateefu, ekisa kyo kitukulembere nga kitutwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Ayi Mukama, ne mu ddundu ery'omuddo omuto, kubanga gwe musumba waffe, naffe tuli ndiga zo. Weebale Mukama, weebale Omutukuvu, weebale Omuyiizi w'ebintu byonna, weebale Omunazaaleesi, bira Yesu engalo eza waggulu. Haleluya! Mukama abampeere omukisa mukaddijjula mukasabire ekiweebwayo tuve wano.